Ssentebe w'akatale ka Sentebali-ku-ddembe era nga omuwabuzi wa Pulezidenti ku nsonga z'obutale, Godfrey Nkajja Kayongo, ayanjudde enteekateeka ey'okuzimba akatale kano gatuukane n'omutindo ku mukolo kwatongolezza abakulembeze ba Sirowa. Egenda kutandika na kuzimba awantu awagenda okusengukirwa. Eteeseteese okutandika mu myezi 3 okusenda n'okutandikira ddala okuzimba resettlement land. Kati mu bbanga lino ffe kye twasabibwa kimu, kwe kulaga nti tutandise okuteekawo ku ssente eziraga nga bannannyini nti twagala omulimu ogugenda okutukolerwa. Kayongo ategeezezza nga watali muntu yenna ayinza kumulemesa okuzimba akatale kano gatuukane n'omutindo, era n'ayanjula n'abakampuni ya Katizi bategeeza nti bakutandika okuzimba wagenda okusengulira abasuubuzi b'Owino n'oluvannyuma batandike okukazimba. Wabula Omujapan Drake Wadiza yennyamidde olw'embeera akatale gye kalimu olw'amazzi agakanjala mu buli nkuba lw'etonnya, bw'atyo n'asuubiza okukolawo ekyenjawulo. We still have a lot of work to do with KCCA, getting the final approvals and the final design worked out, but we're going to work hard on it. We're going to try and fast track it. Hopefully we'll be starting on the land itself as far as Abasuubuzi betwogeddeko nabo basanyukidde ekyokutandika okukulaakulanya akatale kaabwe, era ne bakunga bannaabwe abatannabeegattako babeegatteko okutwala enteekateeka eno mu maaso. Era egenda okuba nti ezimbira abasuubuzi akatale, kye babeetaaza kyokka kuteeka down 30, 70 bagenda gisasula. Tukimanyi kituyambyeko, ate twagala era tusaba enteekateeka eno eyanguweko era egende mangu. Ekisookera ddala, ndi musanyufu nnyo okulaba nti naffe tugenda kuva awantu awatabadde watuufu. Olwaleero kirabiseeko n'amaaso. Ku mukolo guno era Ssentebe Kayongo akwasizza abasuubuzi abatendekeddwa ku Muteesa One Royal University amabaluwa gaabwe agabakakasa oluvannyuma lw'okuyisibwa mu masomo ag'ebyobusuubuzi ag'enjawulo. Amasomo gabadde gakwatagana: ekisooka, omuntu engeri gy'ayinza okukulemberamu banne; ekyokubiri, engeri omuntu gy'ayinza okutunuulira ebitabo bye okutegeera oba afuna oba tafuna. Mathias Sebwato Kavubu yakusakidde eggulire eno ku lwa Bukedde TV.